Olunaku lwalino tukuleetedde entindo ezisinga okubeereza obulabe mu nsi yonna, era nga bw'oba toli mugezi kimala oyinza obutaziyitako, kubanga okuziyitako n'ozisomoka kikwetagisa amagezi agatali ga bulijjo. Zino ng'oggyeko okubeera ez'obulabe mu ndabika, era nga bw'ozitunuulira singa zibadde Uganda wandisabye ne bakutuma e Kenya ku bigere, naye nga toyise ku ntindo zino, wabula era ziriko n'ebitonde eby'obulabe ddala. Entindo zino ezimu mpanvu ddala, ezimu zeewetamu n'ebirala bingi nga bwe tugenda okulaba, wabula entindo zino za ddala era gye ziri, era mwanattu abantu baziyitako buli lunaku. Katumeeko ezimu ze tukumenyera ozeekenneenye. Tusoose n'olutindo olumanyiddwa nga Royal Gorge Bridge. Luno nno lusangibwa mu ggwanga erya America e Colorado. Waliwo olutindo olumanyiddwa nga Monkey Bridge, era nga luno lusangibwa Vietnam. Okulutuuma erinnya lino erya Monkey baakijja kubatuuza abamu abaali baluyitako nga batambulirako ng'enkima, oba katugambe okuyita ku lutindo luno abatuuze b'e Vietnam abamu baali nga batambuza emikono n'amagulu, era nga bolaba enkima bw'etambula. Awo nno we waava erinnya lino erya Monkey Bridge. Waliwo olutindo olulala olumanyiddwa nga Hussein Hanging Bridge. Luno nno lwe lumu ku ntindo ezisinga ettabbu mu nsi yonna, era nga bw'olulaba si lwangu n'akatono okuluyitako n'olusomoka. Katulaba olutindo olulala olumanyiddwa nga 7 Mile Bridge, lusangibwa Florida mu ggwanga erya America. Luno nno lutindo lw'amaanyi era nga lwa highway, pozi nga bw'olaba enguudo empanvu mu Uganda, pozi nga bw'olaba enguudo empanvu ez'e Uganda. Waliwo olutindo olulala olumanyiddwa nga The Deception Pass Bridge, nga luno nno nalwo lusangibwa mu America mu kibuga Washington DC. Luno nno luyitako abantu bangi ddala, era ng'oluusi lukwata n'ejjaamu, pozi nga bw'olaba enguudo z'omu kibuga Kampala. Katutunuulira olutindo olulala olumanyiddwa nga Canopy Walk Kakuni National Park, nga luno nno lusangibwa mu ggwanga erya China. Luno nno toluzanyisa kubanga wattu luyunga ku ntindo endala eziwerera ddala 7 mulambirira, era nga singa lumala ne lutataagana kiba kitegeeza nti entindo endala 7 zigenda kuba nazo zitataaganyiziddwa mu ntambula. N'entindo endala nnyingi nga bw'ogenda okuziraba n'amannya gaazo olaba oba nga wamma ddala ggwe osobola okuziyitako, oba nga gw'omu ku bandisabye okubatuma e Kenya ku bigere singa zibadde Uganda naye nga toziyiseeko. Wakiri ng'otambula olugendo oluwanvu ddala olw'oku ttaka naye nga toyise ku ntindo zino. Mu zino mulimu ne ziyita mu miti. Bwe ŋŋamba emiti tetugamba ng'ekkubo liri mu miti oba nga liri wakati w'emiti, wabula ziyita wakati mu miti kubanga baddira emiti gino ne bagikubamu ebituli, era nga wakati mu bituli by'emiti gino entindo zino mwe ziyita, era nga wattu mu kituli ky'omuti ekyo oluguudo mwe luyita nga luyisa abantu kanno kw'otadde n'emmotoka. Yongera okwekkanya entindo zino olabe abasajja bwe balina obwongo n'amagezi mu kuzimba entindo zino.
88.8 CBS FM.